Munange kumukolo guno twagwire kumukulu amanyidwa nga Isma All Access Jaja Ichuli omukulu number one oldest blogger gutina mu Uganda analyst gutwainanga entertainment analyst wano mugwanga Uganda omukwawo abastandize overtime irango no musizi walanji wabulanga muita Isma All Access omukulu ono nete bamutumide mwana bamwade invitation yamulese kumukolo guno ogwo kumatikira wagutwandise ogwo graduation party wali ogwo aja tukulusu mujuke mu Isma ono banga den long time coming abadde yeepikira nnyo omukyalo nonga agamba lwaki tazaawonze lwaki tanzikiza ne mujjukiza nenzira mu kifo kya Sheikh Nuh Muzzata ebintu bibadde binyonga byogerwa about Isma ono era nga munnange bukyanga obanga bwa mmeedi Isma twamuguddeko ng'ali mu maaso ga mukulu amanyiddwa nga Dr. Hajjat Kulthum era ng'ono munnange yavuddeyo n'amulaga omukwano gw'ekimemete first of all yamuletedde ekirabo bwaguuga namugamba nze Hajjat bulijjo nkwepikira bulijjo nkwagala bulijjo nkunoonya now that I've found you I'm not going to sit back and relax. I'm just going to go ahead and show you how much I love you. I'm going to replace the love for Sheikh Nuh Muzzata. I'm going to show you heaven and earth because now you're a graduate, you're a doctor, full doctor. So I'm going to go back and start the doctoring. Nange mbiringa ndimu doctor. Kwa kabayo kende pika mvijo nga isme. Mmanye, nemu yonenena. Yemali lizanga sabi aja tono. Amukirize, amulage ulukundo, amulage amangweno, amulage omukwano, amulage love. Erango no munda nge. Tiyako mbiyo gira bogesi. Wabula nage na naimira kumpi ne doctor. Kulthum na mugamba. Ajet, buchanga kwepikira. Sigena kiza muntu mulala inene nakola chi kwebambamu. Sina kiza muntu mulala inene kwepikira wabula you're going to be with me. Tooth oh yeah, you're going to tooth owner. You're going to be with me. Don't take a man makwakati wa nyondo na musumali. Nzikiriza nze mbere wamu nawe na obere wamu nange. Njaka kutuseka exclusive interview mwana mlezi Isma Ichuli All Access nga yepikira nga yewanira nga kwana live on camera nga kwana omukulu amanyiddwa nga Dr. Hajjat Kulthum then tukumu tugenda kwa tugenda maso. Tuwela bila nze King Smith ila nga ife aba King Montage Studios wane nankula mwena ababaddewo nga tufuna PhD twatandikira ku degree emu tuina satu mu bulili mulimu degree meka atenga temwela byeneseka yagenda okufanga ina degree zeddini ze tuita dukutulu ani ne twagala bagambe ekintu kimu twagala government mu kitegera abasilamu tuli batono tufunye doctor amanye by education bitu chankala nyeko bano bonna be mbadde mwateka babichankalanyiza buki buchankalanya kati twaga tuwe doctor omuto aseke ba investor baje atunule mu butunuza ati abantu baje basome watunula kono inzo gano soma nene muleta abantu atukoyi twaga president 7 tukusaba abasilamu tuwe kifo mu education yeterere abana bafafuni demuteka mu tubabuza plan yo soma te mujirina tufunye doctor biwedde Era nazo tugenda zigonjo alete musindike sindike waka waka butali mono mukazi si wa wanso wereyo mu kikubo mbo simanya jati Kulthum ndoza ko no please eyo insa utatujagala obato ina bwa doctor please tujja mufunira ba doctor banne eh ndangenda somo bwa doctor tovula ngande tetwagala ba bulijjo yes nza ino mubezo kumtoye wakaba nze no mujukiza seka muzata ndi bidio Kisima ya kabiza. Emotions. Tomubuza anga wendi. Zemu ogezi we. Saa gala basi ndiko umesaji meseji. Taya gali ya dala. Nyizu obuta muagalo. Kwa nyizu lawe chika. Dokito umutone sita muagalo. Ya gala atenge ndeta andikireye. Bari mubakola mchikubo. Please. Iyo no dokito. Seka ya gala kumpa kudua. Seka ya gala kumpa kudua. Mwebale wa mukolo ki kitiibwa kyaja ati mukirabye nga kyogera kyogera newe kikaba obukabi fa tusigadde tunyumirwa oba akabe buli ssaawa kiina nga gye kisikondo nengawa kaba okisegedde Isma nakwagala Isma muveeko nakuwalero buuzanze kukoyize abantu bakukyayirwa buuza bintu aja ati buuza bitategeerekeka naye kye mba mumanya twawomye aja timukirabye kirungi musomenga mukyali bato diguli zinyumira bato nayo jogenda okutikira wa PhD nga weegudde musike tuliko twagala aja timuto twagala agende mu education
kajja kujja basa zino zenso mirimu jengo lange sente zigana obadduti yeye mkaza agalo mkaza atakola dokita agala mwa babbi ababbi be sente muli imbalimba mukozi gwayagala era gwe tujoleta nedda bambi isma mwe bazokuba nti anjagala musajja musilamu anjagala kugamba mbererawo is a fan wano simanyi nti ajimudasiru simanyi ozi okweyogeza simanyi ababeerewo ne mutuwalana simanyi ajja tibinza tetwagala mutuleke eno digule jatuwanirira kyovola banzaziriwo ddala kubamba nze ndi weka wempe nze ndi wa wano wano wali wa gundi yani general parts nze ndi wa wano sinza kiriza mugwiro over ngo yita wano ewa seka mzata nina buli right ya defending ekikomera kina kati ya kuisengani nze invitation ya birthday party ichuli jaja nice nze jaja wa abantu abato abakulu na abakadde olabye wano jaja ina inzo kogera na abana abato nzenzeka yiyo yogola byanwalu yenna mukulu awe dalim international school muyise bana abamu abantu mega international school chitegeza milioni 10 plus 15 plus dija kujja byonna dija kujja byonna Kenya manyiseka muzata anganze gobo ya galabuza Shafiki muzata nze somye nayo kuva mu secondary mu primary seka muzata nga yandabirira kati wempulira yaba walimu simanyi mwesomya aya muze wano mutyankalanye nze ndi afidhuru Qurani manye Qurani okuva mashariki mpaka magharibi tewali muntu yenna ajja kutawanya dokita kubanga tugenda na muwa wa minister bere yongo okimanyi nti wogeza kutawanya ajati simanyi oli ajati binzaali simanyi ajati yani gwesonyi wa makagano ekindese wano babuulira okindese wano babuulira mazima abasiraamu tuli batono mu government ya Museveni kati ono dokita gwe tufunye twagala Museveni adde wabbali ne Nalumyaso we tukwate dokita tumuteeke mu education siweewo ate ng'owulira abawali mu simanyi bavuunula ovuunula biki tovuunula ekintu kyonna tuli basanyu nnyo okuba ku mukolo guno era kugenda kuba bulungi kuba ne wooba oyagala okukola efujjo toyinza kusobola I will deploy wano wonna omukolo guno gubeere bulungi baagala nyo Subhanallah walhamdulillah Je suis un peu plus de temps. Sheikh ya gambye abantu batambula na mitwe je batambula na biwododo otambula no mutwe go nange tambula no gwange na basigadde wanene era banange tubasaba with too much respect ngamganda ngibaga mutwali bya bufuzi wanuba yagala okogera jango yo lese bitabo byo jango yo gero luzungu lo lugwe yo lese ne bitabo ne wanutwali bya bufuzi muganda wange tukwaniriza nyo sibo era sibo tuchangwe yo ngeza sibo الرحمن الرحيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعفنا يا سيد السادات ويا مجيب الدعوات ويا رافع الدرجات ويا ولي الحسنات ويا عظيم البركات ويا غافل الخطيئات ويا سامع الأصوات سبحانك سلمنا من جميع البلاء وسوء القضاء اللهم افتو إلى أمتك حجة كلثوم الدكتور حجة مزاتا اللهم افتو لها يا الله وانصرها يا الله وأيدها يا الله في الدنيا والآخرة اللهم اغفر عبدك شينو مزاتا وارحم عبدك أنواري اللهم ارحمهم جميعا وارزقهم الصحة والعافية والفراغ والبركة Ajati kino kyoleese tusaba Allah jalla wala asiime ayongere barakati n'emikisa
akongera madala amalungi akuwa obulamu obulungi ezadde eddungi obutebenkevu makago akumalira ebyetaago byonna ayongere emikisa mukono gwa ddyo gubeere mufunyi akulembera atakuveeka emabega akingiriza abalaba abefitina ab'ensaalo abataagaliza n'abalogo n'abafuyi b'emmindi bonna abali okumpi n'abeewala mungu abakengirize asaasire Anwar muto waffe akulenga mwana mulongoofu ng'ate ayina amagezi ng'agago ng'aga mukadde waffe tusaba Allah jalla waala ebirungi byonna ebibadde wano empeerezi vaamu zigende eri mukadde waffe sekinumu z'atabateje yeebase ekigoogwa mungu amuddire mungu omutonde amubale olubala olwangu amuyingize ejjana ey'emirembe tusaba Allah n'abazze ku mukolo guno mungu abongere obulamu obulungi bannamawulire katonda abongere obukuumi obudde bw'ekiro n'obw'emisana ebigambo byammwe ebyogerwa byagalibwe mu maaso ga Katonda ne ku nnimi z'abantu mwogere ebigasa eggwanga Katonda abasukkulumye n'emidiya mungu agiwe ekitiibwa n'ensi yaffe agisaasire agyongere ebirungi Hajjati mungu akongere akusaasire byonna ebikyaganye mungu ateekemu emikisa akuteekeko n'obukuumi kubanga mmanyi gye bali babeerayo tusaba Allah jalla waala atweyimirire mu nsonga z'edduniya n'akhira wa sallallahu ala sayidina muhammadi wa ala alihi wasahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin amin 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 anedda tubadde tulina kusaba ya bulungi kubanga tuli mu ssanyu Hajjati agraduate nze diguli yaffe ya busiraamu kati ebirala labini nate tunuulira ffe tutwala kino seeka bwe yatusomesa bwato ng'akyali mulamu seeka muzaate yatwalanga nsonga ng'era gyagoba naffe tugobye ensonga ati laana bigabo bifaanana naffe bitugondedde kati n'agenda okukonkona nti Hajjati salamu aleikum nze seeka sekimwanyi ngaga nti aleeta omwana agenda asome basiraamu ina okweyozaayoza n'ensi yonna kino kye tutuuseeko buli omu ddayo osaleera akabiri ate mungu atwongere ate amwongere n'obukuumi insha allah asobole okukolera eggwanga n'obusiraamu salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu